tayina mukono guli wal master weebalekuwagira nnyo era mpuliriza empangudde emirundi yasenke ozogiraba kantu kano kabakaaka ekiro kabakaaka kano ngaomuvuzi agivuga ebyo nabyo birabo byo helmet ekikofiira kino ekyokumutwe nayo ojja kuba iyo tereevu kozi ne t-shirt emu neno nayo helmet iyo ne t-shirt webalekuwagira mukedde okutwaliza wamu ne kampuni yaffe ya Dura Motors tweyanza nnyo tweyanzeege banaoke tweyanza nnyo nyawe kati nozobafunye eddagano gikufuge omuyina asooka gicekinge